Mukwano. Bulijjo simanyi nti osobola okufumba bwoti. Nze okufumba mmanyi. Wafumbye enkoko bannaye. Ogiwulidde? Enkoko ebadde nsufu nnyo. Olina engeri gy'ogifumbyemu. Butuufu n'ensika ekifi nga mpulirira ddala nti bannaye enkoko ebadde mpoomu. Ofumbye enkoko. Bannaye singa bulijjo tulya nkoko. Bannaye. Ate kati nkyagadde bunaku tugenda kulyanga nkoko. Sente onoozijjawo. Era nja kulonda. Nja kulonda era. Gwogera tambulanga butambuzi osaye nga wali baasudde wali waliwo. Ebintu bya Katonda bizibu. Osanga ng'era wali wakoze eki? Asudde. Era zo ziri awo zirinza ojjolonde. Buli lunaku? Maama goba wa mukisa. Ye kaakati enkoko obuwomi bwebaddeko ebadde nzungu oba ŋŋanda? Ebadde nzungu. Kituufu. Obuwomi bwebaddeko bubadde bwabufu nnyo. Kasupu konna nga kyekyo. Ndidde enkoko ate nobwebuunye bw'ofumba mukene tawooma bw'ati. Naye enkoko lwaki ewoomye nnyo okusinga ebyo byonna? Gw'osuubira mukene ayinza okuwooma nga enkoko? Kwameera. Mukene ogenda n'omundekera nga tewali yadde akalungu. Nteekamu buteesi nnyaanya n'amazzi. Naye ogenze n'ogula ebirungo by'omu nkoko byonna. Singa ne ku mukene wotyo wookola singa naye mufumba bulungi. Omuzungu yakola enkoko nanduutu. Kati nawe tuleke mukyala omuzungu ye yakola enkoko. Eno enkoko obuwomi bwebaddeko buteekwa okuba nga si bwa wano Uganda bw'abazungu. Eno enkoko ebadde ddala nzungu. Kati singa olidde ŋŋanda ate wandigambye. Eno enkoko nzungu. Kaakati Kapiito. Nze mbadde nteesa. Tugira tusooke tuwummulemu wano tufune ku ssanyu ly'enkoko. Nanduutu. Toyonoona mukuto gwa nkoko. Toyonoona mukuto gwa nkoko yange ndeka. N'ekirala Nanduutu. Wiikisi ezitannaba kuyitawo wadde 2. Tukyali mu wiiki emu ate oŋŋamba mbu kwesanyusa simanya essanyu lya nkoko. Ndeka ntayi. Ndeka. Wabula nno naawe wabula baaba tolina musajja. Ndi musajja naye meaninga business. Toli musajja. Nanduutu twakola time table. Ne tugamba nti buli luvannyuma lwa wiikisi 2. Wiiki etannatuuka nammakkati gwe nnyaba oyagala ombeeba. Olw'okuba obuliro olina ennyonta. Y'amaanyi. Nze sinnafuna nnyonta ndeka. Ndaba nno wiikisi 2 nga ndiwo ntya nga nkola ki? Just okuwummulamu. Ndeka mpa ne mizaani yange ngende. Kati olowooza ogenda gitwala olowooza ogendawo. Ngenda kukola. Wayinza okuba waliwo ekigega ekirala ekisudde ssente ndeka ngende nkole. Kakati woba otunudde olowooza ewaka wanaggumira watya ng'owoza kwatamiza. Wajja ekiggumiza amaka namaze okitegeera. Enkoko bw'etabaawo amaka tegaggumira. Ssanyu oba obadde tokimanyi ssanyu lye liggumiza amaka. Essanyu olifunye tumaze okulya enkoko kati ate okyagala ki? Njagala tubeereko mu katandaalo 2. Ate wandibadde musanyufu nnyo Nanduutu. Nze ndi musajja mwawufu. Kyoyo yakyendeeta. Kaaso munoonyezza buli wamu ambuze. Naye bw'aba ng'agenze mu loogi kano ke kafo kokka akategeereka ku kiriba edda kuno. Nnyina omunoonyaayo mu kutunuleyo. Naye naluke ng'abantu banandowooleza ki? Naye sifaayo be bamanyi nze nfa ku maka gange. Buno obufumbo bwange bwentaasa be bamanyi nja munoonyaayo mu kukunuleyo muleete. Ajja kuwulira wa gy'ava. Munoonya ne bw'anaabaawa. Kati alabika ayingidde eno mu buno okuyimba.
sente nini? Nyabo. Jeba leko nyabo. Jeba leko. Sense kola. Asiri mugenyi. Ngombe yo ko kansala wanga tuseko wano. Kansala. Ogamba kansala ni yena. Kansala wano kushundu kuchiribedda wano. Banange kansala tana bakujjako wano. Naawe likakumbuzabuza. Azze wano nze nkimanyi nti azze wano wali. Okimanyi naye nze nkugambye akorawo buli ayingira nyina okumuwandiika. Kati nkugambye tana abakujja wano from ogenda. Azze wano. Nenda nyabo. Tombuzabuza mkyala ntabuka. Mbulira amazima. Kyotegeeza kansala w'omwezi nnyo. Ng'olemerako ng'ali wano. Omuzanyi wange mumanyi. Kati ekyangu kiri bweki nze kanyingira neekeberereyo. Nyabo segwa yino okebera nze wano agaba aliwo mukitegeeza amanyi wali oba taliwo. Tonnemesa kansala nze nkimanyi nti azze wano. Banange tana bakujja wano. Kati lwaki omulemera? Eno business sigamba buli omu alina okwekebera nga bwoze amateeka si bwe gagamba. Nze alina okugamba oba wali oba taliwo. Ate n'obudde nnyabo bumpeddeko mbadde nsaba ddayo. Genda bambe wano taliwo tonkyakalanya business abantu mwebali beebase. Ate kati wonadda wano kuleeka neno business ebeefa. Nyambo gende kansala taliwo. Kati bw'oba omulemedde simanyi. Saagala ate ogikyasa. Genda. Kale. Naye ekyamazima olemedde kansala wange. Abaddewo wano kitegeeza zze. Nze mulebe kuba avudde ewaka. Kale. Naye nja kunoonya paka wadde omulemedde nja mufuna. Omulemedde nja munoonya. Nkugambye nja munoonya paka. Abepima nyingiddeyo Kapito nga buli Kapito Isaac wanji Kapito ugamba otya ndendi sebo Isaac obadde obuzi kolera safari ngenda gabwe nkomawo wamba omanyize Kapito mbeera nzunga ku kitundu kuno kati nsobola okutegeera omuntu abadde ku kitundu n'atabaddeko mirimu kola safari nga bwengenda nga bwenzira bwentyo ekitegeeza olina ssente. Sente ntonotono. Olina ssente. Sente ntonotono. Naye nange nja kutandika ebintu bya safari. Ngambe nti nno nkola ki? Ngambe nti nno nkati nvudde e Kampala ngenda oba ggulu oba ngenda Jinja ngende nga mpima buli kiramu. Kapito n'obisobola nga bizibu. Mbisobola naye lwakuba Nando twayinza obigaana. Ayinza n'okubinkubiramu. Omukyala mukanya. Oli Nando tosobola okukanya naye? Nando tutoso oli mukubi tosobola kukanya naye Nando utu. Ye mumanyi mukambwe. Oli ankuba nantuula nako. Ye mumanyi mukambwe baba. Kakati Isaac weepimeeko naawe Isaac. Obadde obuze. Opimira meka. Ngesoka weepime ya sente. Teka one epime ndabe. Wano nga si watereevu. Teka wano. Wano we wati. Ngampewo. Nkaga munana. Yeyo wewukaje naawe. Nsokundi nyingi nnyo. Kati bampe emisala. Mekaye. Zonna zompa zonna. Kweze nkuwayo. Mpa zompa. Naye Isaac omuntu akola safari. Naye Kapito ozasereza bikabula bisi. Sente ntono. Gwe mbadde ndoza Isaac nti olina ssente. Gwe omuntu akola safari oteekeddwa okuba nga olina ssente toyinza vaamu kalu. Okwepima bwepimye. Okwepima temuli mugaso naawe. Temuli mugaso okwepima. Isaac ogambye eki? Okwepima temuli mugaso. Okwepima mulimu omugaso gw'amaanyi nnyo. Kati okugeza oyinza okuba oli munene nnyo ng'olina amasavu. Naye bw'otegeera amasavu ago sologenda mu ddwaliro ne bakuwa eddagala n'okendeera. Okwepima mu kya mugaso nnyo ssebo. Ezo zikumala. Abasinga bapimira nusu ebi bibiri nkuwadde 10. Kale ezifudde agenda na Lusoggo. Kanzi parking. Kale. Tunaddamu Isaac. Kale omukyalo mundabira. Kale ssebo. Ono mbya mb'okwepima temuli mugaso. Robert. Mbale nakinjagala okugamba. Omanyi nafunyeemu obuzibuzibu ne sister wange. Bambi, sorry. Tankyakanenyeemuko. Bambi, sorry. Chichi.
kale bintu sinsonga z'amaanyi nnyo niwakwata walemedde okukwatagana nze naye. Kanaawe songa ezo zayika nkulu ezituuka obba kyankalanya. Bya family just lwakwa tetwakwataganya. Kibi nnyo. Naye kale kye mbadde njagala mbadde njagala mumuviira. Kati oluddewa? Nzijja tubeere wano ffenna. Ekyo Wanje? kintu kyogerako kitegeera bulungi baby. Kitegeera. Family baby oba ozaawo kuba oba otandisa family baby. Kati gwe kikyotidde. Ebintu ebyo si byangu. Ekyokukala ekyokubeera nawe sikyandibadde nnyo kyamaanyi naye saakuleeta wano maka ga kitange. Nedda tusobola opangisa. Baby naye naawe nze ebintu by'opangisa ebyo sibyagala byagala mbalonzo di kunsuuza ku bunkenke nga seebase. Banjagala bwe mba nva wano nga nzimba maka gange. Robert, kakyagala ogamba nkulinde paka lw'onoozimba. Nsobola okugumiikirizamu nnyo. Ekikinyi ekyo kyabatabuza gune sisitawe. Kati olw'onoozimba ddi? Baby leka naawe obanga mbuusabuusa kyogamba nyinza okufa nga sizimbye wange. Tumale okwetereza. Wabula Robert kyendabye olabika tonjagala bwagazi. Ate vaawo naawe tutandika bintu ebyo. Kati we sitaagala gwe muntu ampa ku ssente mba naayagala. Era ssente z'oyagala. Binena mwembi mbaagala. Fembi nze naani? Fembi nze naani? Mwembi gwe n'omutima gwo. Robert, nenange obuzaabuza nga ntegeera. Gwe bulamu bwange. Naye kale ekyo oba okiganye kati n'ekirala. Ate yo bizinensi etuuseewo. Kati naawe bizinensi yeetambula. Eyo eri bulungi kuba olwedde ekifuna dda wengenda okukola bizinensi. Ate ekirungi kirina ku kkubo ne parking weeri nti kasitoma nawabazze ayanguyibwa okulaba we kiri ekitegeera. Kuba njagala bebe nkusetinga ekiri ekifo naawe otye n'okutya. Kyogamba tonabagikola. Olwedde nti nga wegamba ekifuna kitegeeza tuddamu kuzimba kutandika kusetinga. Bebe njagala kusetinga eri bizinensi kale akafukafuka ekalaasi. Ekitegeera nkazimbe wansi ne waggulu. Fune ebiro ebyana biwala baby. Njagala nsetinga ebbaala eno baby ng'ebbaala nzibu. Robert, bizinensi wafunye ya bbaala? Nnaku zino ze ziriko. Olaba Robert, nakuteekamu ssente zange nga nsuubira okufunamu. Naye bw'oba wakoze bizinensi ya bbaala nze sijyagadde. Ate baby ki? Nze singa namanya nti bizinensi ya bbaala sanditaddemu zange. Baby naawe ekintu kyendi mu kukola mwentambulira elayini yange yeeyo. Nkubuulire nze amazima sikuwagidde. Naawe kati otawagira nze oba onoowagira ani omulala. Kuba ekintu kyenzimba kyaffe babiri. Simanyi bw'ogenda kikola kuba nze ng'omuntu sikuwagidde. Baby naawe awo tuba tulemaganya awo kwatagana ebeeganye.